Hello everyone, good morning, good afternoon, good evening, good day. Nze nalongo nalubale. Nze mbabuza konga nsinzi dano kulusozi chwa mirembe, ebuga wa sese. Mubizinga bye sese. Elie mbabuza na sesari wa sesari sese. Tuli wakati mu nyanja. Ebizinga bi floatinga. No, ebizinga tebi floatinga. Zino nsozi zitude, era zigumide. So temusubira nti bujja kuchencha nga mulaba nzize wamwe. Nga ntengeja. Nakayumba kange. Kale. Mwe bali kusubscribinga, mwe bali kusharinga, mwe bali kulikinga mukutu. Aba pia tubakutira. Ekigambo ekyo subscribe chikoneko. Bono malo chikonako wajja kujja kade nako kakoneko. Bwotyo. Obenga tojja kusubwa. Kyonna kye tunaba tuzzeemu okuteekayo. Mwenna mbakutira basebo ne banyabo abasiima emirimu gye tukola bambi ekigali ky'ekitunudde waggulu kikoneko ng'obuwagizi gye tuli olwaleero njagadde tutunuulire akatta mukago tukakozesa tutya okukowola empewo tukozesa tutya akatta mukago okukowola empewo nabasuubiza ne mbagamba nti ngenda kubasomesa enkozesa ey'enjawulo ey'akatta mukago era mu katundu akasooka twalaba amakulu g'akatta mukago era atasobola kumanya tumukutira agende akawulirize amanye akatta mukago kalimu makulu ki era twagamba nti bajjajjaffe batanga omukago yadde mwanyi zino zaaleetebwa abazungu nze neewuunya osanga omuntu nga yeekana semwanyi naye ng'emwanyi bazungu be baazireeta baaleeta emwanyi ne baleeta tobacco ne baleeta cotton byonna baabireeta buleesi wano lwakuba nti bajjajjaffe baabyadoptinga ne babyagala olw'amakulu amekusike agaabiremu era ne bakkiriza nti emmwanyi zitenga omukago. Omukago kye ki? Omukago twagulaba nti oba osazeewo omuntu oyo gw'oli naye ng'owulira mwalisusse ku mukwano. Kye muyina wakati wammwe mukyongereyo ku level esukka ey'obuntu. Kibeere nti waliwo amaanyi wakati wammwe agagenda okukuuma enkolagana eyo gye mulina bwe mutyo nga mutta omukago. Kale mu ngeri eyo twalaba n'ebika by'emikago egy'enjawulo egizze gikolebwa abalubaale egyo egikakata n'ekitakakata era twalaba nti omukago gusala omukago guluma omukago kintu kya ttabbu singa kiba kiri mu kkubo lyammwe bwe tutyo ne tugamba nti tugenda kulaba engeri ez'enjawulo ze tukozesaamu akatta mukago era nga ku mulundi ogwasooka twalaba bwe tukakozesa okweyanjula olwaleero tugaba bwe tugenda okakozesa okukowola bajjajjaffe ab'enjawulo. Tuzze tulaba mu bulubaale na buli kye tukola olina okukowola empewo. Bw'oba ogenda okukola olina okubakoola bajjajja mu kituke tugende tukole. Kyonna ky'oba ogendako kikulu nnyo okubakoola. Kale bw'oba olina emmwanyi zogenda okwooza twagamba nti bwe tuba tugula emmwanyi tugamba abo abazitunda balemeze kutula bukutuzi wazira batuweereko obwayi buli obusibe omukolo gwaffe gusobole okutuukirira obulungi olw'ensonga nti bwe tuba tufunye emmwanyi ezo tulina okuzisumulula nga twesumulula olw'embeera ez'enjawulo ezitutambulirako abantu batusibaga wano nawali abantu batusiba nnyo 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 owulidde ensiba y'omuntu ng'akusiba olusiba byakusaaga naye muganda wange bikwata ne binywereza ddala kale kikulu nnyo okubanga now and then okolayo omukolo ogw'okwesumulula ne weesumulula kale bwe tutyo bwe tuba tukowola empewo zaffe katugeze nti ogenda kukola ku makya omaze okunaabako bulungi oyambadde engoye ze ezikola osobola okugya olugoye lw'abajjajjaabo balubugongolo n'olwesuulako n'okwata emwanyi zo n'ozisumulula era n'olaamiriza katugeze olina amatu abiri oba ettulimu ettulimu lisobola okukowola kisinziira mulimu emmwanyi mmeka naye ng'okukowola kuno omuntu wali yeetaaze emmwanyi kkumi okukowola obulungi era bw'oba okakasa nti ettuli olina lirimu emmwanyi kkumi kozesa limu era ozisumulule olaamirize ogambe nti nno asiba si yasumulula nange nsumuludde ebyange byonna ebirungi ebyali byasibwa
nga sinze na bisiba nga bwe simanyi yasiba tulya mwanyi lino ayiba kamabange atalina mukamwana we yekamwana yekka nange nekamwanyi era nesumuludde naye atenze ndi nammwe bajjajjange kale nga bwe nsumulula bwe nti nammwe nsaba musumulule ebyange byonna ebirungi ebyali byasibwa amaanyi gange agaali gasibwa okufuna kwange okuganja omukisa neeno gye ndaga ekkubo lino nsaba mulisumulule bakama bange ery'okuweebwa ono gwe ŋŋenda okusisinkana ampe ansasule bye mubanja ampe omulimu kwegamba gwe olamiriza byonna byoyagala ng'osumulula kati bw'omala okusumulula emmwanyi ezo oziyiwa mu ngalo n'ozigabanya noteeka 5 mukono ogumu 5 mu mukono omulala era bw'omala n'obagamba nti mbakoode mwena bajjajjange abakozi b'emirimu era nga mpaayo akatamu kaku kano gye muli nga nsaba musituke tugende tukole ensonga bw'eti ne bw'eti ne bw'eti kale okwatako emmwanyi 2 n'ozisuula emabega buli mukono emu n'eno emu n'osuula emabega n'oddamu n'okwata endala emu n'emu bw'oba osuula emabega oyogera n'ogamba nti ku lwammwe mwenna bajjajjange ab'obuvo bwange era nga bwe bukojja bwange mwenna abamperekera mbawadde akatta mukago n'osuula emabega 2 n'ogamba nti ku lw'abajjajjange mwenna abankulembera era nga bwe buddo bwange era nga kye kika kyange mbawadde akatta mukago n'okwata endala 2 n'ozisuula erudda n'erudda nga kono asuula ku kono ne ddyo n'asuula ku ddyo n'ogamba nti mwenna bajjajjange abanywanyi ab'emukago mbawadde akatta mukago n'omala n'okwata 2 n'ozisuula mu bwengula n'ogamba nti nammwe mwenna abali mu bwasaalo ngo kiwanuka mbawadde akatta mukago kano nga nsaba musituke tugende tukole kino kye tusazeewo genda okukola kale zisigalawo ziba 2 era ezo zo ng'ozirya era ng'ositukiramu ng'ozingako olubugo lwo ng'oluzzaawo wali ku kibbo ng'otambula ng'ogenda okukola olubanaffe nga bamanya nti omuzzukulu lwa naye atukoodde musitukiremu tugende tukole ki tukole kyatugambye okukola olumu babeerawo awo nga bakozi naye nga balinda kiragiro kiragiro kyo naye mwe mulina omuze guno ogugamba nti bajjajjange tebaasoma bino byenkola tebajja bitegeera tebalina kye bategeera tebalina kye batategeera tebalina banaye tebalina buli kimu bakitegeera bulungi gwe bw'oba okakasa nti tebategeera kale baliiremu bannyonnyole bagambe kitambula bwe kiti ne bwe kiti ne bwe kiti olabo ba tebakikukolere naye nga bambi baba babikola ki baba babitegeera bulungi gwe ogugwo sengeka bulungi by'oyagala obibategeeze awo ng'obakoowodde olinde olabe oba ddala tekiyitemu nga bw'okola ki nga bw'oyagala omukolo gwe gumu guno tugukola katugeze awo akawungeezi onyuse omaze okunaabako olina by'oyagala obbabuuliramu bajjajja bajjajja no tuludde okwogera leero ngenda bbawamu akadde ngenda kubawamu akadde tusooke twogeremukko genda gye bali oba nnyumba yo wabawaako ekisenge gendayo mu kisenge ekyo ng'omaze okunaabako yambala ekifundi kwakyo ogyayo ekibbo kyo osumulula emmwanyi zo bwe zisigala nnyingi mu ngalo endala ziteekaawo mu kibbo tandika okwogera nabo ng'obakoowodde n'ozisuula nga bwe tugambye tandika okwogera nabo obannyonnyola ebyoyagala okubannyonnyola obagambe bakama bange tuludde okwogeramu naye go ng'amazima kansookera ddala okubeebaza okukola n'okukuuma banaye mwebale mwebalire ddala ensonga eri yatambula bulungi bakama bange yatambula bulungi kubanga omusajja oyo yali ampisa bubi naye gye buvuddeko akyusizza mu mbeera kale mwebale nnyo mwebalire ddala nsaba ekyo kyo kitambulire awo bwe kityo mpola mpola ate n'ebirala bitereere kale kati nga bw'aterezza mu kumpisa obulungi ensaba nnyongeze ne ku musaala ate ne buddiirwa obwo obulimu bw'obwa tebulaze nabwo abundowoleze era abunjagalize kale bakama bange mpozi ate n'ensonga endala abantu bano be twapangisa okukola amaduuka tegakola naye bakama bange nsaba ensonga eyo naye mukitundemu babe nga bakola mpozi ensonga endala muwala wammwe muzzukulu wammwe
ali ku ssomero eyo naye tebitambula bulungi, bakama bange tebitambula bulungi, essomero likyabanja ate naye obulamu si bulungi. Kale nsaba ensonga eyo mugitunulemu bakama bange. Mpozi ne mukyala wange, mukyala wange bakama bange, mukyala oyo twamuwasa nga tumwagala, naye nsaba mumwongereko obukuumi kubanga ndaba ennaku zino waliwo abamwetayirirako abatasoboka. Kale nsaba bakama bange mutunule mu nsonga eyo. Kale bw'otyo ng'onnyonnyola bajjajjaabo, ng'obannyonnyola byonna by'owulira nti byoyagala bakukolere, ng'obawa obudde, ng'osiriikirira mukkaawo era ogenda okulaba nga bakuŋŋaana, nga bakuŋŋaana mpola mpola nga bakubuulira bo bye baagala okole ki omanye. Awo ng'osiriikiridde osobola okubawuliza era muba musobola okwogerezeganya mu ngeri ey'enjawulo. Omanya otya nti boogedde naawe? Kwe kufuna answers z'obadde tosuubira ku bintu ebimu ne zijja mu mutima gwo n'ogamba ekyo bwe kiri. Bw'oba olina ky'owulidde tokyewuunya ate tokiwakanya, gwe manya bumanya nti bwe kityo bwe kiri. Kale akuume atakuumira mpeera weewaawo.